okusalawo kwayo okusinziira ku nzikiriziganya yammwe. Kati nga basinziira ku nzikiriziganya gye twatubako kkooti naye kitwala ng'okusalawo kwayo, Mulangira Kalemeera Kimera yatuukirira abako okuba nti nno basobola okuyambako okufuna deed prints. Era bwe twogerera kati deed prints ezaayiro 1996 zino zeyiikanga emitwalo 11 ezigwa ezigya Ssekabaka Dawudi Chwa. And of those 196 square miles, the one we have as a case study case in point is Masaja. That's block 273, Chadondo, which stretches for about 18 square miles. That's about 9,600 acres or so, and covers the most important part of this country, which is the it passes through Kampala Capital City. It stretches from Chigo Prison all the way up to Kazo, then at Luzira Prison. So you can imagine all that area in between. That's Osavara, Ndeje Lubugumu, Machindie, Munyonyo, Konge, Usiga. All that is in that one block of deep print. Era nga mu bino ebyakafunibwamu mwe muli ne block 273 ya Masaja Chadonga eriko acres nga 9,600. Ekifo kino kikulu nnyo, kino Kampala okitwalira mu kiva ekigo kizingiramu Luzira, Makindye, ebifo byonna ebiri awo byonna bizingiddwamu nga kiraga nakyo kiri mu ki estate ya Ssekabaka Dawudi Chwa. 1 minute. Sorry, we managed to get it up. Technical team, thank you. They've just left. Yalagira nti nno emmaali ya Ssekabaka Dawudi Chwa egabanyizibwe obalina okugifunako mu kiganirwamu obutasukka mwaka okuva lweyawa ekiragiro ekyo. And also to give a feel that what it goes through us, that's why council is talking about the payment of us as the legal team within 3 months. Era mu kyokusatu awo olabira we yagambira nti ate ze ezabalooya basasule mu myezi esatu okuva lwe yawa ekiragiro. Now document label number 2 is the consent judgment we as Wagerian Kampala Advocates entered into with the fourth respondent. That's the Commission of Surveys and Mapping for the 250 square miles of land, which is in close to Roman number 1 up to 2020. About 27 properties. 28. And that consent was entered on the 23rd of October 2015 and recorded in the High Court of Uganda Family Division on the 27th of October 2015. Ettaka eryonna eriwandiikiddwawo nga bwe balirazaawo na nti byonna ligwa mu Ssekabaka Dawudi Chwa. Enzikiriziganya eyo yatuukibwako nga 2023 era newandiikibwa mu kkooti nefuka ekiragiro kya kkooti kinakutomeza 2023 omwezi ogw'ekkumi mwaka gwa 2015 era ekyaliwo tesazibwangamu era ettaka
chikage cha koti okuba ku nsikiriza ya tatu bako ne office ya bakunta aba government nti ya Sekabaka Daudi Chwa. And as you may see on slide number 3 the maps which were furnished in High Court together with the consent judgment. Probably if you could show the receiving stamp, just one. Esho chetula mao, yemo ku maps. Zitugambi, ezatwalibwa mu kkooti nga basinziira ku eri ensikiriziganya okulaga ettaka lyebogera kkooti kyeriri erya Sekabaka Daudi Chwa. Era weetegereza obulungi awo zonna kuliko omukono gwakulira abapunta nti kino olaba awawandise kino akakasa kino bino biwandiiko ebituufu bye bayina mu ofiisi yaabwe. So there are about 28 of those properties with Masanja inclusive, which after which the Attorney General's office together with the Commission Land Registration's office, they attempted to have the consent judgment vacated, was set aside, which our application was, fortunately for us, but unfortunately for them, was dismissed with costs, thereby our consent judgment standing to date. Maps zino zetwogerako ziwerako ziringa abiri mu munaana okulaga ebifo eby'enjawulo ate buli emu esingiramu ekifo ekigazi ddala. Bwe byamala okuteekebwayo mu kkooti ensikiriziganya etuseyo mu kkooti, maps zigenzeyo, kkooti ekakasizza, ezifunye n'ekakasa n'ezikola ekiragiro kyayo. Ssaabawolereza wa gavumenti yagezaako okuwakanya akyuse ajje naye ate ebyembi ku ludda lwabwe naye ate ekino kikuludda lwaffe saba kwe kkooti yakugoba n'emugamba n'omugamba nti aliye olwokwaki olw'okusaba okugwali kukuluddwa. Ekyo kyekiraga kkooti lwe yagoba okusaba kw'abali abaali bagezaako okuggyawo okukkiriziganya kuno okwalaga nti ne amataka gano gonna Sekabaka Daudi Chwa. The chair had informed you earlier. We had some application filed by the chair, that's Prince Kalendera Chimera, on the issue of management of the administrators. But of course, as you also are aware, in that matter, which was tasked with carrying out due diligence on the claims of the estate of Sekabaka Daudi Chwa. Ensonga zino bwe zeeyongerayo mu gavumenti, gavumenti yalina okukakasa ebyogerwa, okukakasa nti nno ebintu ebyogerwa nti nno bya Sekabaka Daudi Chwa, byali bya Sekabaka Daudi Chwa, bakakasa nti kituufu ddala bya Sekabaka Daudi Chwa. Era Solicitor General yabeera ssaabawolereza wa gavumenti. Nateekawo akakiiko ke yawa obuyinza obw'okukakasa emmaali ya Sekabaka Daudi Chwa. Kakati mu kiseera ekyo waliwo ensonga eyatwalibwa mu kkooti ka tugite musango. Omulangira Kalemeera Kimera bwe yatwala mu kkooti Rura Family, nga Rura Family yali esazeewo okuwakanya obuyinza bw'abadministrators bakyusibwe bagibweko ku ddeka abalala. Kati mu musango ogwo mwe mwava okukkaanya nti nno ye Mulangira Kalemeera Kimera ne Council Philip babeerenga nabo bateekebwa ku committee eno. Kuba committee yaliko aba gavumenti ne ba administrators ate be mwali mu kyemu obwesige.
nebagamba kale basigaleko ba administrators naba government naye ate n'abantu betuyinza okwekakasa betulaba nti batambulira ku mulamwa gwe tutegeera nabo babeegatteko batambulire wamu. And also in that consent judgment we agree that we as the family members who are in attendance and the applicant, that was Chris Kalebera Chibera, we agree that three of the administrators, namely Prince David Namugala Mawanda, Nalinya Dorothy, Nalinya Nandaula Chakusaru Mama, and Prince Ujola Chibera, be maintained as administrators, while two had renounced, that was Nalinya Dorothena Soro and Sava Ikamakimato. Mutse Echo, Echo Musango, administrators abali kubanga mu kubalonda mu mwaka gwa 2011 bali ba administrators musanvu. Omusango we gwatuuka okugendera mu kkooti bali bakenderedde ddala nga basigadde bataano oluvannyuma lwa banala okuseera. Kaakati ng'oggyeko ekyokuba nti nno mu kkooti olwo bakkiriza kyakkanyizibwa nti nno mulagira Kalemera Chimera ne Council Philip bagattibwe ku komiti era Sabayiga Matovu ye yali asazeewo nti alekerawo okubeera administrator. Yawa ensonga ze abaliyo mu kkooti ndoza mwaziwulira bulungi yalina okwemulugunya kwe n'obutategeera bulungi n'asalawo ya awumule ne Nalinya Dorothy Nassolo naye n'asalawo abiveemu kati abaali basigaddewo Mulangira Namugala Nalinya Chakusero Mama ne Mulangira Kalemera Chibira ne Mulangira Luswata Chimera ne kikkanyizibwa nti basigalewo basigaleko ku komiti tebavaako ne babongereko bano abantu ababiri. So it was in light of my co-option by that court order and in consultation with Chris Kalemera Chimera that we took on ourselves due diligence to engage in some projects so as to be like assists for the administrators who manages the estate for the benefit of the family. Namely, we with the help of court and in consultation with the Chris Kalemera Chimera, we requested the court of which court allowed, first and foremost, to supervise the estate of the late Sekabaka Daudi Chwatu. Court made an attempt to verify certain properties whether they fall under the estate of Sekabaka Daudi Chwatu. That is the Kazi Boy Scouts land, which was actually indeed verified that falls under the estate of Sekabaka Daudi Chwatu. Then also, although that one, it stopped somewhere due to some technical issues, which we believe will be resolved in time. Then two, we chanced on the project of the compensation of the Kampala Jinja Expressway by UNRA. By that time, we got wind of it. Already some, there was a council by names of Chris Bakiza who was interfacing with the different government offices on behalf of the administrators. And that's how we came on board, and with our information, we already armed with that information of the deed prints and the maps and everything, we interfaced with the Deputy Attorney General. On top of that, even through the family, the resolution was reached that since that property is in contention, that's between Buganland Board and the estate, the family requested the court that the money be deposited in court while we resolve the issue of ownership for other claims that fall within the same. Oruvannyuma lwa kkooti okulagira nti no Mulangira Kalemera Chimera ne Council Philip bagattibwe ku kakiiko akaali kateereddwawo okukakasa emmaali ya Sekabaka Daudi Chwa bagenda mu maaso okubaakiriza bye beenyigiramu ebiyinza okugasa famire ya Sekabaka Daudi Chwa. Ekimu ku bye baasaba nti kkooti erondoole engeri ebintu bino gye bitambuzibwamu era kkooti nekkiriza newandiika ebbaluwa ng'ekakasa
njia kubanga irondola kugamaga era milira oba evunanyizibwa kubuyinza waba administrators bibaina nibasura ene taka eri kazi yaba scout Sekabaka Daudi chali yali yagabira ba scout endagaane emyaka kyeba wajaggwako naye ate ne bajongere nga bakozesa Uganda Land Commission kakati nga ettaka eryo nga Uganda Land Commission tekola ku family eba ekola kula gavumenti ya wakati kakati awo ne kizuba nayo ya Sekabaka Daudi chwaira ensonga ekyagenda maaso yayimirira mukola ensonga enzimu ne wabeerawo ate n'ettaka eddala erye Masajja awagenda okuyita oluguudo Kampala Jinja Expressway. Twakizuulanga 80% of the compensation eba inokugenda ku wa Sekabaka Daudi Chwa. Message ya Sekabaka Daudi Chwa. Era ku nsonga eno twasuulanga kuliko lawyer omu Chris Bakiza nga yali agirondoola ku rubber administrators. Era agirondoola ku rubber administrators ne tusobola okulaba naffe okusinziira ku information kitwali tuyina okukikozesa okuyambako ku nsonga eno ne tutuukira ne n'amyuka ssaabawolereza wa gavumenti era olw'okuba nga twaliwo okusika omuguwa abantu obuteesigaŋŋana ate nga waliwo ne Buganda Land Board erowooza nti no ettaka lya Bwakabaka omanyi waliwo ettaka nebagamba nti lino lya Bwakabaka lino lya Kabaka ng'omuntu kati Buganda Land Board yegamba nti ettaka lya Bwakabaka tegyali lya Kabaka ng'omuntu kati olw'okuba nga waliwo ensonga ezo kyasabibwa mwasalawo nti kkooti esabibwe ekole ki sente ziteekebwe mu kkooti okutuusa ng'ensonga zigonjoddwa ekyo kyali kikulu nnyo kubanga akulira UNRA yali awandiise ebbaluwa ng'agamba singa asatu omwezi ogw'omukaaga obubaka bwa 2007 lutuuka ne luyita nga sente zino tezigabiddwa eri muntu mutuufu oba muntu alina zifuna ziba zigenda kuddizibwayo mu consolidated fund ate okuzijja esikyamu weetaaga resolution ya parliament nakikitwala ebbanga gwanko so ne tugenda kkooti nekola kkooti yasooka newandiika ebbaluwa okusinziira ku resolution eyali ekoleddwa fani nti mwali musazeewo kkooti netegeezebwa okusalawo kwammwe newandiika ebbaluwa bweyawandiika ebbaluwa tewali kyakolebwa ne tugamba ow'ebbanga obwo akusikireyo omutwe ne tufuna order eyaweebwa ng'ennaku z'omwezi 22 omwezi ogw'omukaaga ne balagira UNRA sente ekole ki eziteeke ziringa ziwera obuwumbi nga 3 ne bagamba baziteekewa mu kkooti bwe munaamala okwesontinga kijja kubeera kyangu okuziggyayo okusinga nga zizzeeyo eri gyolina okusooka n'osaba emisa ate n'olinda katonda ayinza okuba nga kkooti yakoolejo era naye asatu lwatuuka nga tetulina bukakafu nti no sente ezo zigenzeeyo mu kkooti ne tuba nga tusigazza ebintu nga bibiri ekisooka kwe kulondoola bano bassekinnoomu abatwala UNRA okubakuba mu mbuga za kkooti era wawo press briefing yakolebwa Mulangira Kalemeera Kimera n'agaane mugondere ekiragiro kya kkooti omutakigondera tugenda kubaloopa mu kkooti olw'okujeemera ebiragiro bya kkooti kakati nga ekyo kyekimu kye twali tuyinza okukola okubawawaabira mu kkooti kkooti ebagambe mweyita ki mu abatakola ki abatagondera biragiro bya kkooti twakirowoozaako era application weri naye ate n'ekirala ekiyinza okukolebwa okwanguya kwe kuteekayo omusango ku Buganda Land Board ne tugamba lino ettaka lya Sekabaka Daudi Chwa bo ne bajja ne bagamba nedda lya Bwakabaka kakati mu musango ogwo gwe gumu ne mugamba kkooti tugisaba eragire sente zino zijjeku nga basinziira ku musango guno olaba nti oba okendeezezza olugendo
nti omusango olugwa bweru nti bwebeera Buganda Land Board nga yeesinze nga zigenda waabwe, bwebeera Ssekabaka Daudi Chwa Family nga yeesinze ziba ziteekwa buteesi kudda eno ate sikuddamu kulowooza ngeri ya kuzisaba mu kkooti, kiba kyekola bwekozi butereevu. Zengeri ebbiri ezo era ndowooza twasazeewo tukozeseeyo ku Without much ado, yeah, I concur with what my colleague is saying. Okay. In closing, in light of these various projects, the family did choose some capable members of the family, and still in consultation with the chair, they coined the titulation of Royal Committee of Lords. Those are majorly to fast track the resolutions of the family, which are many. Those that have already been passed, and those that will be passed, in light of interfacing with the various government arms or agencies, and also other stakeholders, and to avoid a floodgate of applicants and petitioners. So we basically create a channel through which the family can bring its propositions or petitions to the government or other stakeholders. Era ekyakoleddwa wekira kwe kulaba nti nno okulaba nti ate famiry kirabika ng'ekiri ebweru, kuba kati ffe wano bwe tugaba lawyers tutaddeyo omusango tukola kula famiry kibanga nti nate ffe tuli mu kintu, naye okulaba nti famiry nayo esigale eri mu kintu watekebwawo akakiiko akayitibwa Royal Committee of Lords. Nga ekigendererwa wano kwe kuba nti nno bano be bantu abayinza okukiikirira famiry mu bifo eby'enjawulo oba mu maaso g'abantu ab'enjawulo, ne baba nga boogera n'eddoboozi n'obuyinza bwa famiry. Ate n'ekirala okuba nti nno kwegamba tusobola okuba n'eddoboozi eryawamu ne tukwatagana, tutabanga ebibuuka tebiragaanye, ono agamba kino n'oli agamba kiri, ne tuba nga tukwatagana nga tumanyi wano bw'oba oyagala ekituufu otuukira wano, era wano be bayinza otuyamba okutuuka no ne tuba nga tuyina tutambula tutya mu lulimi lumu. That committee, the team leader is Prince Kalemera Henry Chimera, and it consists of 6 members, and it was even gazetted in May 2017, and at the meeting with the Right Honourable Speaker of Parliament, Prince Kalemera Chimera presented the Gazette to the Right Honourable Speaker. That was on the 6th of July, some two, three days ago. And after having a very fruitful discussion, the Speaker urged Prince Chimera that through their committee they petition her so that she can constitute a parliamentary committee to work with that with the Royal Committee of Lords with regards to the fast tracking family resolution, specifically in areas of management of the properties, notably the issue of the resolution of the family of giving government premium and ground rent free leases properties where they are government properties as a way of having a public-private partnership with the government and a way of quickening the process of realizing the family properties also, and also as a way of giving back to the community. And secondly, the issue of premium free leases, but with the ground rent, which is nominal, or agreed upon by the family, and which issues will be discussed and that committee, the Royal Committee, together with the parliamentary appointed committee, they will come up with a common ground, which will be now the workable formula for the transactions concerning the same land. Akachiko kano ketwade chogirako kakulemberwa
mulangira Karemera Chimera era kalika abantu mukaga betukiriza nti no bakikirira bulungi family bakikirira bulungi buli omwali mu family era nga kafulumizibwa ne mu gazette lye kulire lya government ettongole tetuganye ffena tumanye nti government ye nannyini ya vision kuba yesingamu ebigabo naye nga eggulire lya gavumenti ettongole baliyita gazette Uganda Gazette so bwe bakubamu ekintu kibanga nti government ebanga ekikkiriza ekyetwalira eki kyayo ekiowninga munansonyiwa era ne nakubiriza olukiiko lw'eggwanga speaker musinkano gye twalina naye ku lwokuna yaweebwa akatabo ka corporate government journal tobe njogeddeko omwali committee eno omwali akakiiko kano nakkiriza okukolaganira awamu n'akakiiko era n'agamba ensonga gitwala nga nkulu nnyo n'agamba nti no agenda kutondawo akakiiko ka parliament ngako obuvunaanyizibwa bwako bwakalakkalira bwakwatagana n'akakiiko kano Royal Committee of Lords okuba nti no kasobola okulondoola ne kanguya ebiteeso bya famili ebiba bituukiddwako okugeza nga bwe mwali mugambye nti gavumenti kubanga gavumenti eri ku bitundu ebiwera kalese kabaka ndawuli kyo inako ebitongole byayo mwali mugambye nti katubakkirize bajjeko nga tebasasudde za kwesenza naye ate basasulenga obusuulu okitegeere kubanga omuntu bwaba agenda asasula ez'okwesenza bwamala ate n'akuwanga obusuulu kati olwokubanga bano babaddeko okumala ebbanga eddene ate be bakulu abatutwala mwali mugambye nti katubawe katubakkirize beesenze nga tebasasudde naye ate nga tebasasudde kanzu kanzu noza kwekwesenze naye ate obusuulu bwo bubeere nga bukolaki nga busasulwa ebintu bwe ebityo bamba mubikyuseeko nga akakiiko kano kajja kuyamba kyotalina kutya oyinza okugamba obukiiko bwe buyikirira obungi kitegeeza ki kitegeeza tulina okusasula obukiiko n'akakiiko k'ebyettaka nako mukalaba kakoze ki kayimirizza mu mirimu kubanga ssente zakendeddemu nedda kali kabeera akakiiko ka gavumenti bwe tebikkwata kiba kirungi n'omanya nti bwekali okuwa ku maanyi ga gavumenti naye ate si gwalina okukavujjirira okusobola okukola ki ko okusobola okutuukiriza emirimu gyako so ekyo tokitya To give the names of the members of that committee, as I informed you, the team leader is Prince Karemera H. Chimera. Then the other members are Prince David Nachibinge, Prince Henry Semako Kilo Karemera, Princess Deborah Nawati, Princess Nabwe Tebe Flores, then Nava Dorothy Warusimbi. Then the patron of that committee is Princess Julian Beatrice Mugale. And I think that's it. Akakiiko kano ketugambye akakulemberwa mulangira Karemera Chimera kuliko abantu abala betugambye betulowooza nti babakiikira bulungi famili bemwasanyiwa kuliko omumbejja Nabwetebe Florence kuliko Nava Dorothy Walusimbi era nga omuyima waako ye mumbejja Mugale omumbejja Mugale so without much ado I
thank you for giving us this opportunity to make this presentation. And I humbly give this back to the Okay, thank you for our lawyers, Lawyer Senkezi and Lawyer Kembo. Now just to go over the next stage, we're going to have some bites and some coffee and tea for 30 minutes. Let us reappoint at 4:45. But I think you've seen what we're organizing now is the structure of how we should now operate in the eyes of government and other people, the populace, the mass populace. Just to introduce, up on the podium, we have a security expert who's worked in UK, America, and South Africa with the ex-president Nelson Mandela. Of the family in regards to where you live, what you do, banking, accounting. You know, this is a very serious information. People are going to be targeting you now. Even now, you must be hearing people saying you people are now getting something. So people have got their eyes on you. So so our friend, Mustafa Ziwa, you can introduce yourself. He is a proper specialist, by the way. Trained properly, so you have a talk with him, talking about his experiences. He's a very comfortable talking with people, so don't be shy. Yeah. Okay. Thank you very much. Let's reappoint at 4:45. Oh, sorry. Also, we have another friend who has joined us. Is Surveyor Kakairi in the back there? Can you hold your hand up, Chef? Yes. Now. The surveyor, Kakairi, is the one who actually surveyed Block 203 and Block 30, of which you know is in contention with the UNRA highway on that side of the southern bypass. The northern bypass. So he's the one who actually surveyed that area. So what we're trying to do is integrate him into what we're doing and to get a proper way. So please have some time off. Congregate, and we shall reconvene at 4:45. Thank you very much. Thank you.